Yes, Fahad TV gimbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya, muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribinga ate munyige ne kade comment section weeri abubaka buntire mu comment section, ate sekene ng'ogifollowinga bagita Fahad TV UG. Amawulire agatambatambula ku social media galaga nti munnange Kakooza gy'ava gye bamuzaala ku kyalo, abantu ate bo bakoze ki? Bategese dda olumbe. Maama agenda ggwamu amaanyi, mukazi wattu agenda ggwamu amaanyi, naye nga abasinga beebuuza maama ng'aweddemu mangu amaanyi. Bamaama ebiseera ebisinga baba bagumu, naye ate kiraga nti aweddemu amaanyi. Mu kusooka bambi mukazi wattu yabadde akaaba, alabika yakaabye n'abivaako, anti nga tewali ayamba, nga tewali ayamba. Guno omusango gwetaaga omuntu ow'amaanyi ayinza okukwata ku nsonga eno, naye ekitali ekyo ne wanabeera Mama Fiina nga yeesudde n'agenda e Saudi Arabia, tajja kukama kukonfisi kukonfukaki kukoma kukakkanya basajja babawalabu. Bandi bajja si bakwatagana ki ne gundi eri wano eno embassy ey'Abasaudi, ne bakola ki? Ne babayitamuko, ne bakola ki? Ne bateesa ku nsonga eyo, ne boogera ku nsonga eyo. Ekitali ekyo bintu bibi nnyo. Nze okuba wena banoonyerezaako nga balaga nti baakatta abantu 223 ku misango bwe gityo, nze natiiriddewo dda. Ge mazima, natiiriddewo dda. Ate otunulira abaana abasinga abaludde mu Saudi Arabia, abasinga amateeka kati bagamanyi. Ebisinga bw'olwa mu ggwanga otukesa n'omanya amateeka gaabwe, ate abazungu amateeka gaabwe gakola. Amawanga ga Afirika agasinga amateeka tegakola, amawanga ga Afirika agasinga, naye ag'abazungu gakola, gakolera ddala. Nabagabi balina akatundu bakayita Deira Square, bakayita Deira Square, kaliraanye ekibuga Riyadh ekya Saudi Arabia. Awo we bawanikira abantu omusango gukusinga, we bakola ki? We bakuwanikira awo, eringa nga Justice Square. Osobola okugiyita Justice Square, eriraanye ekibuga Riyadh. Abali e Saudi Arabia nga mumanyi bulungi ekibuga Riyadh, Justice Square eri kumpi, wantu wagazi nnyo, wanene wanene, bagita Deira Square, osobola okugiyita Justice Square. Ab'oku kyalo baweddemu dda amaanyi. Ebifaananyi bitambuzibwa ku social media ebiraga munnaye ekigenda mu maaso. Baategese nadda olumbe, bo baategese nadda olumbe. Bintu byabakoze ki? Byabatabuseeko. Ate ndabika yabakola ki? Yabayamba. Bintu kati byakusaba busabi, bintu byakusaba busabi. Abasajja bazibu nnyo. Singa badde kumudipootinga, bandi badde bamudipootinze dda, n'okudipootinga kwagaanye. Kwegamba ebintu bye byakoze ki? Ebintu byatabuse ku side zeyo. Bagita Fahad TV UG. Musabe bambi Kasumba, Kasumba, Kasumba musajja wattu Juma omukazi. Bakuba ne Kasumba kiraga nti munnange ekinjaga kyeteekamu ng'alaba. Sigamba nti omukazi yamuwa mugugu amugukwatireko, nedda. Bayita mu process zaali mpanvu nnyo ne bagimuteekamu enjaga mubiri ng'alina okugitambuza. Kwegamba byali biwanvu nnyo. Omanyi ebiseera eri abamanyi okukola ki, ayinza okugamba nti munange nkwatirako omugugu gwange nga muli ku airport, n'ogumukwatiraku nga tomanyi nti mulimu ki, enjaga ofundako, naye kati bagikusanze mu mubiri munda mu. Kiba kizibu okugamba nti tolina ky'omanyi, kiba kizibu. Ne bw'ogamba nti oli eyansindise, simanya nga oli eyaŋŋambye te, tebayinza biwuliriza, kuba otuukira okukkiriza ogikuteeka munda mubiri muli, otuuke eri ogikole ki? Ogifulumye, ogiseseme, olyoke ogiwe bannyini baayo bakuwe ssente otooleko ezizo zemwateeseza n'oli mukamaawo, ye omuteerezize ku akawunti. Kiba kiraga nti munnange oba wakkiriza. Ate bakusanga nayo mu mubiri, kiba kiraga ebanga neeyiyo, kuba bw'ogamba nti oli yakusindise, balowooza okola ki? Obalimba.